Agitukwata ku nsonga y'ebyobukulembeze oba ebyobufuzi ntera nnyo kubita bya bukulembeze asinga bayita ebyobufuzi naye ate okufuga kintu kirala nnyo n'okulembera kirala. Omwaka guno bukyanga gutandika ebyobufuzi generally wenjaga tutandikire gwe nga bw'obiraba mwaka guno ogugenda beeramu ebintu bingi ebibiina ebyenjawulo byatandise dda okubeera nga delegates conference eya NRM yawedde aba NEC yawedde ensonga y'ebyobufuzi omwaka wano wetuli obiraba otya sofa mu mwaka 2022 buli mwaka ebyobufuzi mu mbeera zaayo nga babateeseteese omuzungu akiyita ku ntikko peak akati olumala emyaka 5 kikkirizibwa nti wajja kubeerangawo ki okulonda bwemala okulonda n'otandika okukolera ebintu bye bakola nti banaakoze ki bye basuubiza okukolera abantu n'ogwokubiri ebyali biganyi omuzungu akiyita consolidating nebiraba oyongerako amaanyi nebifaanana ki omwaka ogwokusatu n'ogwokuna oba otandise kubalaga lipooti biki byofunyeemu mwezo programu zibasuubiza ki abantu kakati omwaka ogwokutaano gye tuyita ekizaamu bw'otusuubiza wabikola akati kyova osiŋŋaana nti omwaka ogw'okukola ekizaamu ndowooza obadde olaba ne masomero nti taamu esembayo kaba keetalo mu masomero gonna okubeera ddala ku abagenda mu senior 1 abagenda mu senior 4 n'abagenda mu university n'abo abagenda mu university abagenda okumala emirimu gyabwe ekyo kyo kino ekikola kikibeerawo so olwaleero nti nze si kipya gye ndi okulaba nti olwaleero mu 2022 wagenda kubeerawo okulonda kati buli omu ali muki mukulaba nga ekyo kiyakungula kyagenda okusiga so nolwekyo si kipya naye katono ebbugumu lijjoka ly'amaanyi esi mu kibiina kya NRM kyokka n'ebibiina ebirala byonna wajja kubeerawo amaanyi n'abo abaagala okuba nga bamemba ba parliament abaagala okubeera ba LC1 LC2 LC5 n'afaananga bwebityo kati buli omu ali mu keetalo muganda agamba anaalya n'ataalye bonna bajja kubeera ku lujjuliro so yensonga lwaki ogwo omwaka ogenda okubeera kuba kati omwaka guno okutuukira ddala mwaka 2022 tulonda mu mwezi gwa May abantu bajja kubaawo akeetalo k'amaanyi nnyo naye nga kiri nomo kubanga kati abo baawa oba bagamba tugenda kukolera bantu tebalina okugenda okulaga ebintu bye bakoledde abantu bituuse oba tebituuse mu nsi endala gavumenti bazikyusiza ababadde bamemba ba parliament batakomawo nefaanana ng'ebyo ye results kati buli omu kyoba osiŋŋaana nti ayagala okujja ayagala agende ayagala okuvaamu ayagala okulaba nga atasigalamu efaanana bwebityo mu kisanja kino ekya kuva 2016 n'okutuusa kati obukulembeze obulabyo otendooza tutandikire okugenerale kuva waggulu obukulembeze bwa president byebintu ebyenjawulo byeyasuubiza abantu obukulembeze obulabyo otya byo byennyini bannayuganda bibadde basuubira bye bibadde baagala era eggwanga ligenda mu maaso mu kisanja kino obukulembeze bw'omuntu bwonna obulabira mu bitundu ebyenjawulo totwala generale n'ebitundu ebyenjawulo waliwo yagamba nti nja kulonda mu Museveni kubanga mu kitundu kyange agenda kundekera mu senior secondary school naye nga ate owe Kampala ayagala luguudo owe sayidi endala ayagala mazzi owalala baagala ddaamu bwebityo kakati kyo kyonoonya mu bukulembeze kale bonna abakusaba 75% ogifunye 55 kitegeeza okukola 55 oba okoze bulungi akati okitegeeza okoze kyosobola teri alikola 100% buli bintu byonna nga babirowooza nebanga bisobola okuba nga bisobola okukola kiringanga n'entambula zaffe olabira ku ntambula enkeera n'ogamba nti onaku naakeera njagenda nawali niwesanga bwesanze ng'otambudde ebitundu 75 oba 20% oba 30% oba nobutatambulira ddala so bwe bitubikola kibitambula n'obukulembeze butufaanana kati twakimbadde nja kukulaga ekintu ekyo nti yes ebitundu ebirala Museveni akoze bulungi ebitundu ebirala takoze bulungi ate ebitundu ebirala nagenda mu average ekyo singana akati kyekiyagala okubalansinga ali ku percentage ki ali ku 30 kitegeeza abakoze bubi
bw'abeera ku 40 aba akoze bubi, bw'aba ku 50 agezezzaako, bw'agenda 55 akoze ekikola kyabadde alowooza bwati anakikola ki, then balonda bamuyamanyako 75% then aba akoze eki kakati ekyo. Naye ekyo muganda wange olina kyajajinga buli kitundu wooba obeera kiki kiwayagala era kiwabadde olaba kikibakoledde ebifaananga ebyo. So wakati judgment ejja kubeera eri bantu, nenze nkuwadde akasengejja koyitamu okumanya gwe ng'omuntu bigenze bulungi gyendi oba bigenze bubi n'olufaanana bwe bityo. Mu bukulembeze wa mu kisanja kinene yes nga tukyaliko ku ekya President Museveni, ensonga ziri ze yagirako the 10 points program za okubumuli obulyake n'ensonga ebyobulamu n'ensonga ez'enjawulo. Olaba mu kisanja kino abantu basinze nnyo okubeera nga bamutunuulira nnyo neyise George ku eddembe ly'obuntu. Abantu baga nti ebikola ebyokulinnyirira eddembe ly'obuntu byeyongedde nnyo mu gavumenti ya President Museveni. Olowooza kino tekyongedde kumussa wansi oba omuzungu kyandiyise okumufuula unpopular mu gavumenti ye? Ekyo kituufu nnyo bw'otebereza mu Museveni eyajja mu 1986 nga olwanira eddembe ly'obuntu n'ekyabaleeta n'ogeregeranya n'owaleero. Eddembe ly'obuntu lisse nnyo mu kulinnyirirwa kubanga bimu ku ebyo byabatwala mu nsiko lyali eddembe lya buntu. Era baba ayogera mu kugwa kufa bamuliriza ng'ayogera 1996 kufana bwe bityo aba National Research battanga abantu, abapoliisi battanga abantu n'ebifaana bwe bityo. Naye kati ate bw'olabanga ebintu bimu ebyalwanirwa ate bikomyewo amanya nti waliwo ekitagenze bulungi ddala ku ddembe lyaki eddembe ly'obuntu. So n'olwekyo tubawuza nti yes judgment y'abantu bonna olwaleero eddembe ly'obuntu ligenze nnyo wansi, lisse nnyo wansi bw'ogeregeranya n'ekyo ekyabaleeta mu 1986. So n'olwekyo nti balina okwekubamu ettooki ey'amaanyi ennyo okulaba nti ebintu baddamu nabitereeza, otherwise batabitereeza then kiri ekyabaleetera nga bakijiddeko then kibayi bazzeeyo bagamba nti senga vuddemu ate era katugaze eki tugazzeemu. Ensonga ya achievements oba ebituukiddwako mu kisanja kino 2016 yes kati 22 byebiwa Alhaji Recognize nga n'ogamba nti neno mu kisanja kino gavumenti w'obukulembeze wa President Museveni bituukiddwako. Gavumenti eringa muntu ng'ondukanye kanko kyokalako olina singi mutwalo gumu olina ebizibu bisatu. Omukyala avaamu olubuto, omwana bamugoye ku ssomero, tuwali mmere ne gavumenti bwe batu bagiddukanya. Gavumenti egenda n'esiŋŋaana nti ekiri mu kitavu kyenkanawa kati basala nagamba nti akati nti yes gavumenti kwenda okuyendowooza kyakola okuteeka infrastructures mwe muli enguudo, masannyalaze yagamba kibatusookerako lwensonga eri omuntu nalita omusajja omuchina ng'ayalagenda kukola investment e Karamoja ate okusinga n'amasannyalaze ate otwasangawo naki n'enguudo. Ekyo kikoleddwa nnyo. Kati bw'omala okukola ekyo nga bwe nkugambye nti bw'oba nti oba lina omukyalawo olina ebizibu bya mirundi esatu oyinza okusaba n'ogamba nti nedda leka tusooka tujjanjabe omukyala avaamu olubuto kubanga wana b'omulamu omwana tujja muzza mu ssomero tujja kufuna ne sente zaki ez'emmere. Ye gavumenti wekikola ki nkiyitadde mu terms esinga okuba ennyangu bamanye ensinga begikola ki babagiddukanya. Akati gyobaosenga nti olwaleero fe abamanyi mwa Museveni wakoledde nnyo ye infrastructure. 1967 nalondebwa ffe twatandika Direct Corporation nfuuka sales manager okuteerwa Uganda. Naye navanga wano ogende Arua kiyinza okutwalira essaawa, kiyinza okumutwalira ennaku 4 oba ssaawa 20 n'ebifaananga ebyo lwansonga nti wagendanga ku luguudo olwo n'osiŋŋaananga emyala gy'akoze eki gyasaze gyagi. Naye kati olwaleero nva wano neŋŋenda nga nvudde wano ku ssaawa 12 neŋŋenda mu Arua
ku ssaawa 4 nendya breakfast nga ndi luddawa ekitaaliwo ninva mu Arua ningende Kaya ninve Kaya ninyingira Acholi nimpita nga mpita ku Chorus nagenze nga mpita ku Chorus ninva mu Acholi ninkomawo nga mpita ninzije Lango nga mpita ku Chorus ninva Lango ninyingira Teso ninyingira Mbale ninkolawo Kampala nga ndi ku Chorus ninva wano ningende Mbalala ninva Mbalala ningende Kabale nga ndi ku Chorus ningenda Ekisolo ndi ku Chorus ninva Ekisolo ngende Bundi Bujjo ndi ku Chorus ninkomawo nimpita Fort Portal ninyingira Mubende ningende Kagadi nga ndi ku Chorus ningende Hoima ningende Masindi nga ndi ku Chorus ninva wano ninva Masindi nineyongerayo ningenda paka Kotido nga ndi Solti ningenda paka kubaka salo ya Uganda ne Kenya akati bonulira infrastructure eyo etukiddwayo nga n'abazungu n'ababadde mu government ez'abaddugavu nga Milton Obote Oseko Idi Amin tebabikola then omanya nti waliwo ekituukiddwako muki kola bajja mu government nga tulina megawatt ndowooza 65 olwatugenda mu megawatt 10 nga mu 7 ekyo kyotuukwako nakyo kiba kikulu kikuddwako ebirala biyinza okuba tebinakolebwa naye ebimu osooka n'omanya biki ebikoleddwako nga bwe nagambye nti omuntu afaanananga addukanya amaka ne gavumenti bati bagikola ki nasinja omutwalo gumu naye omukyala avaamu olubuto tewali ssente za mwana bamugobye mu ssomero tewali mmere akati gwe semaka gw'osalawo kiki ekyandibadde kiyamba abantu kyona nga kikola kikitubanga kituuka bituuse so nze ndowooza nti ku infrastructure Museveni ne gavumenti ye bakoze bulungi bantu banansi bagamba Haji nti yes infrastructure ekoleddwa naye amabanja nti gye tusinze okwewolera buli financial year Haji ekyamazima kiri nti tusinga nnyo ku prioritizinga infrastructure development naye amabanja gatuli mu bulago olwaleero njira kutegeeza teri nsetabangibwa sebansi Haji waliwo ekisukka ekisukka otwala gon papactors nakina kitwaliki tweyongera okwongera okukola kyekyokka tojja kulowooza nga osasula ebbanja nga tokupeerekya naweebaka mu nsi bwe tubikola ki mu nsi ziri endala ezikulakunyiza zitugaba zenyumirizaamu 55 to 60% buli sente zokola bazikujjako ne bazitwala lwaki bazikujjako bazitwala buleke mufune services ezo zikozesa ki ezinabayamba okubako emutuuse buli lwoyagala amaka amalungi ozise wano maka gano nateekamu ensimbi ndoke nsobola okugakola ki tojja kulowooza nti ojja kwenenkanankana ofune amaka bwegati nga tulina kyotaddemu okukola obulungi olina okuteekamu oleka okukola kyolina okukola bannayuganda tulina obagamba nti yes tulina bwe tuba twagala okuba nga tulina tugendako mu maaso tulina okumanya nti eno ensi yaffe teri ajja kuba bweru atuwa ensimbi akoleki abe nga tukulaakulanya tekibeerangawo so nze ndowooza nti yes amabanja bwegali naye amabanja tulina okugakolerera okulaba nti tugasasula lweka tufuna ekirungi kakuki okulabirako nze ndibeerako overdraft mba ku loan naye ekinyamba ofuna loan eyo ndyoke nfune kyenjagala nkole nnyo ndyoke nkole ki gisasule so nefuna ensi bwe tubikola ki bwefaanana tojja kwagala gama twagala enguudo twagala ki twagala kiri nga tolowooza gamba nti kirajja buzibu tonaagenda bugenzi katonda n'agamba oluguudo lwekatosi twalukoze ffe ffennyini ffe olina okukola ki ffe tulina okwebereramu okay Minisita Matia Kasaija yavaayo n'ategeeza eggwanga omwaka gw'ebyensimbi 2018-2019 n'akiddamu 2018-2019 ne kati yakiddamu naga nti ebbanja lino eno lye tulina tusobola okukola kyo okubeera nga tulisustaining oba tusobola okubeera nga tulisasula naye ate ne kati wetwogerera tweyongerako bwongezi kwewola Haji kyono tekigenda teeka ebyenfuna by'eggwanga mu ntata nti kumpi amabanja gasukkiridde ku ebyo tubadde tulina okukola amabanja agamu ge tufuna tegakozesebwa na bulungi sente ne zibbibwa mu buli bw'enguzi abantu ne bazibba ebintu byandikozeemu okakkana nga tugenze mu maaso okufuuka ng'amawanga ag'enjawulo ebintu bye tuzimbye ng'amawanga nga China agatuwola tuyinza okutuuka mu maaso nga bagenda kubitwala nga mawanga nga Zimbabwe ne batwala ebisaawe by'ennyonyi Haji tetugenda tuka mu mbeera eyo lw'amabanja ng'amawanga ge tulabyeko tekiriko mupiira era kisigala mu Zimbabwe so n'olwekyo nti sagala mweraliikirire nti banaatwala kino banakitwala kiri bajja kitwala bakijjemu ensimbi ze babawola era ekisaawe kikole ki kibaddire so n'olwekyo nze ndowooza nti olwaleero tutya
abalidde enguzi yes tweraliikirire Magufuli azze mu ggwanga bonna abatwala basaba bisasudde so naffe haleero wayinza okuba nga babakwasa glove bagavumenti endala ejja bakwasa nga terina glove esente ziri mu ggwanga kwe byonna abatutte enguzi abakoze eki teri kiri bweru kyonna kiruddawa kiriwa tukirabako eyagula ettaka mayiro square mayiro 2 tugenda mubuuza alifuna otya eyagula manyumba amatama bifaana bitujja mubuuza azifuna otya so ze ndio sandi akadoko mulabanga ekintu ekiriko emipiira awo nga mweraliikirira naye kitaliko mipiira tala kweraliikirira akatono ensonga y'obukulembeze kwanjagala nnyo otuwe endowooza okukuba toki mu paalamenti oba olukiiko lw'eggwanga olukulu ebintu obirabye otya mu kisanja kino ababaka bakoze kye bateekeddwa okukola okukiikirira abantu n'emirimu emirala oba obuvunaanyizibwa bwabwe oba okulondola ensimbi y'omusolo oba gavumenti ensimbi zeeteekamu n'ebintu ebirala oli mumativu gwe nga munnayuganda hajj nti yes paalamenti eno ey'ekkumi ekoze ky'ogisuubiramu Parliament ya Uganda ng'erinsi za Afrika zonna ebifaanana oginenya abagenda mu Parliament bannayuganda abagenda mu Parliament batalina experience naye bannayuganda si bamalayika tetujja kubajja lwa gavumenti bajje India bajje muki tulina obakulaakulanya mu ngeri emu oba endala bagende muki otwala abalondebwa bonna bakiboggwe lwansonga eri emu 99% bagenda mu Parliament nga tayambalangako suuti naye munnayuganda tusujja kujja mulala kuba bavudde London yajambala suuti ajje muki mu Parliament ekyo noba excuse nti wako n'agenda mu Parliament nga talina kyamanyi tali exposed mu nteesa z'eggwanga mu nteesa mu Parliament n'ebigambo ebiteesebwa n'amaleya kumpi myaka 3 akyayigirizibwa batuula batya n'okuli obuli member wa Parliament waffe ng'omugambe genda ku civil service omulabira mu kulya emmere agijjuza negenda ng'eyiikayiika ebino byonna but munnayuganda tulina okumuyigiriza agende ng'akola ki ayiga so n'olwekyo nze ku lwange Parliament eyinza okuba nga tebadde nnyo y'amaanyi olw'ebizibu bye balina kuba bagendako nga tebalina experience naye ate olwokuba munnayuganda balina okuyita mu process eyo batufuna abaana abamuki n'abalina experience kuba muganda agamba nti namirembe yazimbwa ku lunaku lumu so n'olwekyo nti yes enteesa eyinza okuba nga yakiboggwe kubanga balala tebayiganga avudde mu senior 6 n'agenda n'aba member Parliament n'aba bavudde mu university etekimala nnyo okuba endala exposed mmanyi bangi abambala university n'amala emyaka 10 nga takulanga ku suuti talinyanga ku nnyonyi talyanga na mu hoteri sedene eri wali naye talinyangayo naye kati abadde member Parliament asobola okugendayo nefaananga ebyo so nze ndowooza nti yes nzikiriziganya naawe ndi Parliament eno gye tulimu tebadde nnyo y'amaanyi olw'ensonga nti abantu abagendayo si be bandibadde n'okugendayo naye ng'ate nga munnayuganda be tulina okuvaamu ne bagendayo mpola mpola tujja kufuna abantu abaki ab'omugaso nefaananga ebyo naye ne bannayuganda bajja kutandika okunoonyereza tugenda kutwala mubaka wa ngeri ki olwaliro nabo n'abalonzi baffe tukyalinamu ekizibu tulowooza nti omuntu gw'otutte yajja okukola byonna yajja okuwa school fees z'omwana wo yajja okuweera omusolo yajja okuziikira nefaananga ebyo gyobosiŋŋaana nti babaka baffe abamemba ba Parliament kyasooka okukola nga yakalondebwa gula ambulance ejja etwala emirambo n'ebyokuzika nefaananga ebyo so nga ate mu nsi ziri endala si bwe zibeera ambulance ziba z'amalwaliro omubaka ye agenda kuteeseza bantu nakuteeka amateeka nakuleta bintu birungi so nebyosiŋŋana nti nabo tobanenya omubaka agenda okugenda member wa Parliament nga basooseko zimu bagamba kyenalabyeko ye mwana akati kitegeeza omubaka oyo gojjeeko ensimbi tojja kumulowooza nti ajja kukolera kyoyagala okitegeeza nti gwatandise okuba nga agulidde mu advance okusinga nga gwe byalibadde nga gwomufunamu naye kati yakufunamu ngeri mu endala waliko omuwabuzi wa president abantu bazze ensangi zino bakyogera nti kumpi temufuna na budde bwabula president nti ate mwe nti yabawabula like briefly njagala tutegeeze munnayuganda akulaba
byanjawulo ki soka tuyige ekyobuwabuzi edda bwe bayitanga wise man basajja abagezi abeebuzibwako ensonga ekyo tekibadde olwaleero era obuwabuzi bwa president bwava mu basajja ba Roma nga batandika ebyobufuzi babeeranga bakolaki abasajja ababeera babawabula wala bakabaka nebabawula nebifaananga ebyo naye okutegeeza twawula wakati w'obuwabuzi n'okuba nga oteeka ebintu mu nkola ya mirundi gyebiri omuwabuzi oba muwabuzi wenja nekugamba nti badde ndowooza kamera eyo gyekyusa okiteeka weyagadde nze makuwadde ekyendowooza naye si opinion yo oyinza okusaba naga nti nze bwenteeka wano kamera yange ndaba okusinga bina wadde obikoleza eki akati naye obuzi bwatu bwabeera sigamba nti tetumulaba naye oyinza okuwabula naye nga yisi bwalaba ebintu nga bwabikoze eki kuba yakulonda kumuwabula naye si yakulonda kuteeka bintu munkola so abantu twawula ebintu bw'oba ompadde neŋŋamba njagala mpawubule ku kino tekitegeeza nti bwe maani nakuwabula then buli kimu olina ekikyusa nga bw'okoze eki bwokyagala abantu bangi bakyogera nnyo nti president atera kuteeka mu nkola ensonga zemuwabula kituufu nti ekyo kyobutateteeka mu nkola ayinza okuba nga yesu omuwadde amagezi naye nalowooza nti asibe ejjokola okusalawo kwenkomero jja kutegeeza kyebayita presidency aba kyebayita gumbagita batya fountain of honor kati ye the final say oba enkola ensalawo esembayo yalina ejjokola ki ekisalawo ensonga gyeyavaayo recently nga tumalako omwaka 2019 n'avaayo n'ayongerako ku bawabuzi be omuli Catherine Kusasira muyimbi n'ateekako Buchaman muyimbi n'assaako ne Jennifer Fulfiga bonna bayimbi okirowoozaako kihaji bonna abantu baga nti yes ayinza okuba president akutte ekkubo alinga adigradinga oba ekibiina kyessaako ne status y'ekifo ekyo okyogerako kigwe ng'omuwabuzi wa president mumanye politics kyetegeeza politics etegeeza buli lwo surviving olunaku 1 hour kiba kikwongerako nga munnabyabufuzi era kati ebyosiŋŋaana nti ye kyeyayagala akifuna nakati mukyakibuuzaako Buchaman lwaki muleeta Kasasira lwaki omuleeta small figure oba big figure lwaki okola ki president byayagala kubanga eyo aba survivinze akabangako kimukira nga mukyabuuza ebirala babikoze eki tukiyita diversion of politicking kyova osiŋŋaana nti olwaleero Mr. Donald Trump bwe yabadde nga ebintu bimuli bye bya impeachment yasazeewo n'agenda atta omusirikale wa Iran eba diversion akaseera kemumala ate kati bakoze akati yaba agenze muki njagala mbayigiriza ebyobufuzi bwe yalonda Buchaman n'alonda Kusasira n'alonda small figure eyo eba diversion era onda kati bukyajja akola ki kyeyali agala kyekyo mukyo mufune ekintu ekipe kimwogerako niye nga ye programu eyo yakese agenze mu maaso ebyobufuzi bali twabikola bakuliyetinga bateekawo embeera ebadde abali mu kino n'abazza mu kino n'abawugula so kino kyali kyakuwugula mu byobufuzi kirinomo sikugamba nti bano balina ekyenjawulo kibagenda okuleeta naye yakaculetinga bwe njogera kwono nakinaki ensi ejja kusigala nga ekyayo kobenga oyogera nga omujereka kobenga oyogera nga okisemba ebenga yaba kyakoze aba agenze mu maaso mu kaseera ako aba yeeyongeddeko era emboozi olwaleero weeri eba weeri kyobola namawulire kyamala dda leero zono kimbuuza kitegeeza nti ne bannasawala bakyakirina muki naye ye yaba agenza another step ensonga y'okuconcentrating oba okufocusinga nnyo ku nsonga ya ghetto ze sigwe gusoose ndoza yatandikira mu bitundu ebyeka kya mpola mpola nnyo naye abamu okebwanuuza bagamba nti Bobi Wine okujja kiyinza okuba kyazibula President Museveni n'amanya nti weewaawo ghetto eyinza okuba eri superior mu nsonga ezimu ng'abadde agirekeredde ng'ajja gyetaaga mu maaso eyo okujja kwa Bobi Wine kwe kwazikusa President nti weewaawo yeetaaga abantu bano oba okusingedde abasinga abava mu ghetto katusooka tufune definition y'aba ghetto akati ghetto ekyo tuyikimusiza America ezakula edda nijjo siŋŋaana nti ogenze mu bitundu omuli abantu abankuseere
nejjukira nti America almost 95% bonna bali bulungi. This is called middle class. Mu Africa 95% baba mu ghetto. Kuba bali obi. Bwe nnoonya akalulu bwe neesigako ennyo saakozesa kigambo ghetto. Nakozesa abantu ba bulijjo abataasoma bakola ki otegedde kubanga namanya nti bakola ebitundu 9 mu 5 buli 10 bona bakuwa akalulu bali 75% obakola ki bakuwadde akalulu kanko ekyokulabirako ozze wano olwaleero ova wadde bakulagirira ogenda luddawa bw'otuuka wa Ssebaggala oba ofuuye engombi mugende muggulirewo musikale wajja nakugulirawo oyagala ani oyina ku appointment ebyo byonna bikoze either bakugaana abakoleze eki akati oyo tojja mujjawo kalulu n'abantu benina sibajja kuwa kalulu akati bw'oba olina kyonoonya olina kugenda mu abo abakola ebitundu 75 buli lunaku buli 100 eri bakiyita mu America bo enkola gye bandiyiseemu genda ebinyonyi gye biriira bw'oba good politician genda waajo n'osanga ebinyonyi bikola ki ky'oba osiŋŋana nga Humphrey Win Humphrey ku programu ye olwokuba nti yabawa abantu kumpi miliyoni nga 10 bonna byafuzi bonna bakola kibagenda mu eyo kakati kyekimu ne Mwami Museveni kubanga bwajja natunuulira abantu abagenda okumulonda tukozesezza olwaliro famite yaki ya ghetto n'ebyo bantu abaki aba bulijjo so ghetto mu Amerika ne Bungereza ne mu Seda kitegerekeka ke katundu akatono ennyo akabantu ne mu Africa it is vice versa ne basinga obungi mujja kaki akalulu kati eno tamu yajja buzi nti ghetto kigambo kibeera ki kwa abantu bali kikyali kipya ojjukira Elvis ekyogerako the ghetto na Elvis Presley yayimbanga nnyo olugendo lwagundi ng'ali mu ghetto akaana kaavaayo kabeera bwe kati sikalya mmere ebifaananga ebyo ebyo ne byonna ebyo naye nga bayimba mu batundu abatono olegedde akana nga bagamba akaana kakawulya kawannome kajja tekalina bakagoba bakaldadde bakazala nze ndowooza nti kyaliko n'okuyingirayo tayingira olwakuba nti nga ffe tugamba ghetto nti katono katusi katono kyayingiddeyo ghetto kyekintu ekinene era gyalaga nze nanyini ghetto nze mmanyi abantu man of the ghetto exactly si kujja kwa Bobi Wine kwe kwa muzukusi okay eyo linnya lyajja buzi abantu bitwalirawo nti Bobi Wine waleta ghetto naye ghetto kitegeeza abantu aba bulijjo ate mu Africa abantu ba bulijjo aba bankuseere bebagoba akalulu ate basinga obungi yes essaawa eno kuba muntu mu politics tulina ensonga ya timing oba ey'obudde olowooza lwaki essaawa eno lwasoosowaza abaggeto buli lwogenda ku kintu wabaawo ekiyita ku kinne waakyo olwaleero wajja wabeerawo nga waliwo omuntu akyogeddeko ate nga nawe osobola ekigendamu kigendamu si kusonsowaza naye kigamba nti twala gye nagambye bw'oba yawala okutta ebinyonyi genda gye biriira olwaleero abantu boogera ku ghetto ate ojja kugamba nti bantu ba bulijjo ekikyagenze kozesa erinnya ghetto olwoka ofuna kyokola ki kyoyagala naye nga kitegeeza abantu ba bulijjo era babadde nabo yes so si kusoosowaza naye olwaleero kyekyo ekiriwo erinnya eryogerwako bweba nga lyogereddwako nagamba abantu buli amajja kulio n'akaveera naye eddayo n'akaveera yali phenomena eyakola ki eyali mu kiseera ekyo ne bogenda eggulo bakubuuza Ssebaggala kafunye terasina bakafuna nzine bakitegeeza nti eyo tamu yakola ki naye katatola toyinza kukomyawo kintu kyekimu kubanga buli kulonda wabeerawo terminology oba enkola y'ekintu ey'enjawulo gwenga awabula president wali otuddekaawo n'omuwabula ku bantu kyebasinga okumusaba section ezimusaba nti yandibadde atawo obukulembeze mu mirembe weewaawo oba alage omusika oba awe patendala oba okuva mu kibiina ki omuntu anaamuddira mu bigere wali omuwabuddeko oba osuubira omuwabulako ku nsonga era osobolamu kumwabira kuba yayinza bagamba nti agenda kulondebwa naye nga tajja kutuukayo so nasaagala mweraliikirire bannayuganda baleme kweraliikira haji yasinga okumanya okusinga mu omumanyi nekikomya yasinga n'okumanya n'okusinga mu bannayuganda bikola ki omumanyi ffe tulabanga vision 2040 gyayogerako beyond even 2026 awakyajata abagenda bogenda beyond what
President Lakmeyo kwogera ku nsonga za ebyobufuzi kati gye tulaga nga tufundikira 2021 assembled abamu abawaga ekibiina kya National Resistance Movement bagamba kana akalulu ko kagwadda era bali mu kulowooza kati ekisanja kiri ekinaddako olowooza it's already business done into president akalulu kagwadda amanyi abantu ba mirundi ebiri mbongo abantu uko twogera ne Katonda akola asalawo Mwami Bashir abadde ayogera ng'alowooza mu myaka amalala nga abiri agajja era n'abakyajjata be nga n'olwo tebakola ki tubalowooza niye ekintu kyazze n'omwezi guweddeeko ng'ebintu bikoze ekibikyusa kale n'olwekyo nti bw'oba Munnayuganda saagala wegatte mbali bakyajjata njagala ofokasinge ku ebyo byolabirako experience ebifaananga ebyo nze nyinza okulowooza nti enkya nja kugenda e Mombasa ye ndowooza yange naye ate enkya ninfuna pressure kituufu kitegeeza kijja kukola ki so ekyo kibiyitibwa nti olwenga bwalowooza si bukijja okuba nga kikola kikitaaga gulowooza nga bw'oyagala ate Katonda alina byekyo obuyinza bwe nga bwakola ki bwaba bwagadde so gwe tolaba mu ngeri yonna nti era wa NRM ayogera nti kyaggwadda omanya nti kajajjata atamanyi byabufuzi bikola ki bitambula bw'aba tamanyi alowooza ekintu tabuuka bw'aba alengera tasuuka kisenge alengera awo amaaso go wegakola ki wegakoma ate fe abali mu byobufuzi abalala si bitubiraba ebintu mbadde manyaji nti NRM ina obuwagizi kuviira ddala wansi ku ground kutuukira ddala era nga nawe okifiringa ddala nti yes obuwagizi obulaba bwa mirundi ebiri waliwo kye tuyita field oba ekisaawe kyenkanankana kiri fair bwekibanga ojajinze nti kiri fair then tuyinza ganoga nti obuwagizi bwonna mbulina Mwami Mubaraka nga tebannaba kumuggyako buli lwawangula yawangulanga n'obulu 97 buli 10 9 mu meka 7 buli 10 era yali yakamala okukola campaign ng'awangudde n'obulu 9 mu meka 7 buli 10 naye kyewuunyisa okulaba nga mwezi wana myezi 6 ng'ali mu keegi akati baani abaasiba munne andaba abagwa andaba ku TV Mwami Mubaraka Hussein Mubaraka mukulonda okwasembayo yawangula n'obulu 9 mu 7 buli 10 wayite emyezi 6 ng'ali mu keegi akati webuuza ku bonna ani yasiba 9 mu 7 beyawangula bwe yafunamu abo be bamusiba oba bano abasigala abasa 3% eyamusiba akati n'olwekyo ekyo kyegedde gwe omulabi n'omulala ayige ekyo gamba obugambi nti nze tuli bwe tutyo obukozi bwenkana bwe buti nga gwe weekubira endebe gwe weeyimbira gwe okola buli kimu then akati ekyo si kyandibadde ekyaki si eperimeters yoyinza okugayegeranyako ebyobufuzi nga byandibadde abakulembeze ba Africa abasinga abazze balwa mu buyinza mu kukulembera amawanga ag'enjawulo bazze basoomoozebwa nga bwe tukirabye mu ewa Bashir gwoyogeddeko abamu bazze nno babyogera nti ne President Museveni ayinza okubeera nga ayinza okutwala okwate ekkubeere in case bw'aba teyeegenderezza. Haji, do you see that? akati mamu nokulekawo legasi Museveni ng'omuntu akoze bingi nnyo ebirungi ebyoggwanga lino kufa balaba ebintu kyomusomisibwaddewo olwaleero lwatusobola kubeera wano nijogera ku Museveni wakulembeza akola ki abaayita ekyokulabirako ubona baneiba bafa ab'okumpi omwogerako n'akugoba ewuwe aye n'akulumba kyokoze eki kyoddukidde naye Mwami Museveni omuteeka mu katundu bamwogeza bonna bayagadde n'oluvaayo n'oddayo n'olya emmere yo n'otambula ekyo kintu kikulu nnyo mu bukulembeze bwa Africa kuba bukulembeze bwa Africa babayita bannatagambwako era baga ali nnyimba ali mutta Museveni tyatakola ki kyatalina asigaza ekintu kimu okuterekera legase nti tumanye ebibi byakolebwa niye ati tujajinge ojja kwesingana ebirungi bisinze obulungi
bomunsi yonna teri abikola birungi byereere okola ebibi nokola ebirungi naye geza kukola binti ebirungi ebisinga obulungi kizibu nnyo abaana bagenda maximum bond mu exam nafuna 100% era abakola distinction abaira mu 5 ebifaananga ebyo ne mwana Museveni tumujjukira tumumanyi nti ye muntu ng'omuntu akoze ensobi ze ate akoze ebirungi bingi kufa baaliwo kubanga fa baaliwo nga toyinza kwogera kintu era n'oba mulamu nolwaleero Museveni yogera ekintu oba tokkiriziganyiza naye naye n'obusigala nga okyali mulamu era nga talina ba agenti be bakusirikidde kuba luli abakolanga mu bintu ebyo singa president naye bano abamuwujja obunyama bwe bawujjanga ne bakolaki ne bakumalawo so n'olwekyo nze ndowooza nti ekiseera kiri kyewala kuffe ng'abadde naye ebbanga eddene kuba namanya mwa Museveni 1969 nze ndowooza nti ajja kitukkiriza akola kyalina okukola abantu kyamusuubiramu. Ensonga briefly mudatikema gye malisobola kuvaako nga tetwogedde ku nsonga enkwatagana n'amawanga ag'enjawulo obutakwatagana obulo kati n'eggwanga lyaffe nfaafe baffe ab'e Rwanda tusobola kubigonjoola bitya ensonga eno? Nze ndowooza nti ekyo kiri wakati waabwe bombi ekyo si kizibu kya Uganda ekyo kizibu ky'abantu aba babiri era omanyi bajja kisolvinga nga bwe bakitandika era bajja kisolvinga yes sikiri kutojja kyeyingizaamu Oluganda bagamba nti ab'Oluganda bita yes bebikwonagana tibyatika so bano tubaleke bajja kwesooti saagala mbalana biseera byammwe wakati waabwe naki bo benyininyini bajja kwesooti kwali awulidde nti wagenze Angola egundi Rwanda era wali wekola bamanyi ebyabo batuusa banatuukiriza ekyo kyebakkiriziganya bijja kuggwawo era nze ndowooza soon bijja kuggwawo kuba bino byo ebizibu biba biri bokabokka. okwogerako okusemberera ddala ensonga ya aba-opposition abavuganya President Museveni aba DP mu kibiina kye walimu okwerumaaluma buli kadde kwe kuliyo oyogera ki ku obutakwatagana obuli mu DP abasinga basongolwe mu Norbert Mao okugamba nti yeyagaliza nnyo omululu ogwo okwagala entebe ya DP ennyo obyogerako kyali Haji nga tumaliriza. Ndowooza nti Mao alina nnyo kyayagala kuba sirawo kyakola kyafunamu naye nze ndowooza nti buli kibiina lutabaamu nsimbi obakitegeera divide and rule bannene olwokuba nti kuba katukkiriziganye nti babawa ssente buno obwa mugono wa gavumenti obutasukka na biliyoni 2 ensene ntono nnyo olw'obwavu obuli mu bibiina kyobalaba nti buli omu akalondoola nojja osiŋŋana nti ekibiina byaffe byonna ebya Africa ffe bamemba ffe twaba tuteekamu ensimbi naye ate bamemba baagala babateekemu ensimbi oba kyanjawulo emirundi ebiri bamemba mu Bulaaya be bateeka ebibiina byabwe muki naye ate wano mu Africa ebibiina abamemba balowooza ebibiina bijja bawaki bijja bawa ensimbi akati nga kyobalaba nti movement ogiraba nga eterumaaluma kubanga erina wejja esobola okuŋŋaanya abantu abo ne bakomyewo mangu kuba balina enkwaso ze ssente ebibiina biri mu opposition byonna tebiyinza kubeera nga binaalaga okulaba nga bigenda mu maaso kubanga ensimbi tebazikolaki tebazirina era ajja kwesiŋŋaana nti abadde avaayo NRM bemuyita nemuwayo kyemuwadde otegedde olw'embeera zaabwe nefaananga ebyo ngaekyekikola kiba kivaako mu ngeri efaana bwetyo ate n'ekirala wano abantu abasinga obungi era olw'obwavu bulomba bulowooza okuba nti mbega wa munne ekyo nakyo kyonoonye nnyo ebibiina otegedde oli ng'anaakogerako okulaba nti akujja ku mulamwa akuteekamu botiseraga nti oyo mbega woono yafunye ssente wano yakoze eki nakati naawe abadde ajja nga odde mabega olwokuba n'abantu olwokuba tebalina information emala nga bagenda n'ekyo naye ndowooza nti ekiri wakati kyetuyita
kyetuyita divide and rule kyekisinza okuba kyomutawana ebibiina byabyaki naye kirala nga nagambye nti ekisaawe kwe bazanyira omuzannyo tekyenkanankana kankuwa ekyokulabirako olwaleero ekibiina ekiri mu buyinza kitwambula nekitambula nekikola byonna kibyagala abali mu opposition nga Kyagulanyi n'okutambula obutambuzi tamukkiriza kukola ki kubeerako tuyinza kwenkalooza nti banenkanankana noono ali ku muswetwe noono gwe balekedde amaggwa so era ono abayiseewo ku maggwa n'ayitawo omanya nti akoze kinene nnyo abadde w'amaanyi nnyo okutuusa ku ekiku ekyo naye ate era ensobi zikoleddwa abali mu buyinza naye nga abali mu buyinza abali mu buyinza bwennyini ate bebasuula abali mu buyinza okitegeera abali mu buyinza bebasuula ate abali muki mu buyinza kubanga bw'obanga oli musirikale n'ojjayo n'okuba emiggo ekifaananyi ekyo si kyaggwa eky'omusirikale kuba oyongereza okugondeza okukyayibwa kw'oyo ali muki mu buyinza naye kyobosengana nti abalabe bo tebabeera saidi yaabwe eri yokka abalabe bo babeera within botambula nabo olegedde kankuwa ekyokulabirako bw'ojja n'ogaana mukasa tokkirizibwa kugenda mu Arua oba omuwadde chance kubanga ojja kukozesa ab'amagye abasukka n'abasirikale abasukka 1,000 olwo lujja kuŋŋaanya bawanayinki bajja baleko basirikale bano olwo omwaleeta abantu 10,000 kitegeeza nti ono oba omuwadde abantu mutwalo mulamba kwaba tagenda kufuna singa bamukkiriza n'atambula kale kitegeeza nti omulabe waasinga yoyo agaanyi bano okukola ki akuba abantu omuggo ngolooza amukubira olwokuba akuyamba naye ayambye ennyo ku bano abalala abakubiddwa emiggo okubanga okubanga akola ki babeerawo ekyo nkibaddemu nga mmeeya w'e Kampala nkibaddemu nga nvuganya nkibaddemu mu byobufuzi ebyensi yonna kuba bye nasoma bw'otwala Mahatma Gandhi yawangula empire number naye nga akozesezza akantu akatono ennyo kainvestinga ate gwe n'okoze kinene n'ogyokusanga ng'akoze eki ng'ate awangula okwogera ku nsonga ya abeegwanyiza n'entebe y'obukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine mutabani we ali omu ku abo era agamba bwekatajjirya omwaka ogujja 2021 wakwambala engule singa bannayuganda beebeereramu ne bafuna endagamuntu olaba mutabani we Robert Kyagulanyi Ssentamu nga yatudde mu ntebe omwaka 2021 nga yavuga eggwanga nnyo kisoboka namanya Mwami Museveni mu 1969 Mwami Museveni yagamba Haji nja kubaako pulezidenti w'eggwanga lino tiyagamba ngenda kubeera pulezidenti waki njala twawula entu ya mirundi 2 Kyagulanyi nja kubeerako pulezidenti waki either this time oba emyaka egikola ki ejja ekikulu ya persistence okukola ki abagamba kakole ki kanemereko bannabyafuzi bonna Mahatma Gandhi omugenzi Nelson Mandela 27 years in prison 27 years era nabaloga oyo naye atawanya butawana after 27 years the president waki ekikulu ya persistence Kyagulanyi waze wano namugamba ebintu bibiri nagamba nti saagala olowooze nti enkyoja kwa president nenjagala obe ne persistence era obutava ku focus ojja kufuna ebizibu bingi n'efalaki nejjukira nti bonna baayitamu omuntu okubeera nga oyagala okulwangula ojja n'ebintu bya mirundi 3 one olina okuba nga okkiriza nti ngenda ekyokubiri otera okuba nga ojja kubonyaabonyezebwa okubonyaabonyezebwa mulina okufa ekyokusatu kyekisembayo kwe kuwangula naye toyinza kuwangula ku myakusatu kino nga toyisa 2 humiliation ejja kubaawo bakole kyonna naye persistence abantu abasinga omungi balowooza nti yes Kyagulanyi bwagamba nja kuba president balowooza mukuno omwaka 2021 si bwalowooza eyo ntandikwa kubanga olwayatamanyi Kyagulanyi kati olwa bakola ki amumanyi ayatamanyiddwa mu international coexin kati bamumanyi talinga muntu avudde awantu awalala ndaba nga talina kyakoze so n'olwekyo nze ndowooza nti don't be surprised Kyagulanyi okuba president w'eggwanga
si mwaka gujja naye mu biseera ebyo kabe mwaka bw'aba Katonda amwanguyiriza muguno bw'aba tamwanguyiriza ayinza okukola ekintu ekirala kyenjala okusembyayo n'okubuulira bannayuganda n'abalala bonna bonna obanga oyagala okuwangula embiro zeetabeemu bw'obanga oyagala okuwangula embiro zeetabeemu yesu wabaawa gw'ogamba byadduka nnyo wetabe mu mbiro kuba bw'anaamala n'agwa tebajja kujja bweru bajja kutwala abakoze ki abadde mu mbiro obadde nnyo mu byobufuzi Haji byanjawulo kikyagulanye byalina byolabya ddala nti yes naawe osobola okuyimirirawo n'ogamba nsobola okumuwa akalulu kange ebyanjawulo sigamba nti ajja kuba ekyanjawulo kyamaanyi nnyo kyoyoganaga nti yes ajja kukola mirako teri akola bya mirako bya byafuzi naye abantu bwe bajja babaako engeri enkizo gyokola ki gyebyongeramu olwaliwo otwala Kyagulanyi ali myaka 33 alina gurupu eyo ebadde tasobola kutuuka gye tuli nga tasobola kutuuka gye tuki era nga bwojja agwani nga sikutegeera bwojjawo ffe then nakitegeeza nti ate waliwo gurupu endala etanze okukola ki ye system group Kyagulanyi kyakola ki yebeerawo anga waki badde suyinza kugala Ssebaggala tojja kuyita mu geeti ze nakinaki naye nze ono bwengenda ono okola ki kyenabandeeta ekigambo kyebayita seya wenavuganyiza nga waliwo abantu abadde basobola kubanga basobola okumanyibwa naye kati olwajja nga oye seya waffe attachment eyo nga tebabalabawo muli ababodaboda muli abatembeeyi abafumbi b'emmere ab'ebigaali bamakanika nga teri abalabawo ne bwe najja nabongereza okuba okumpi n'abo abali mu buyinza akati mu byobufuzi byonna kibanoonyaamu Kyagulanyi tagenda kukola kyanjawulo naye alina gap alina abantu bagenda okusembeza abadde batamanyiddwa era batafiibwako olegedde nga nayo namba nnene emu ku yo eya youth kuba olwaleero bakola 75 buli kimeka so kintu kikulu nnyo abantu abo bakola ki bakola 75 mu 10 naye tebamanyiddwa ne musini tebabalabayo olwamulaba aho kagamba ki kikyayina kikyakoze mu nsi kikyamanyi mu nsi akati eyo enkyukakyuka mu byobufuzi tebanoonya kikyagenda kukola naye ebyobufuzi banoonya enkyukakyuka ey'abo abazze okumpi gye badde batasobola kukola kikubeera babagamba nti tweberere bo olegedde si ffe Haji tujjukira ekigambo kya Haji alagidde tusuubireyo Haji okuddamu okulagira ku Kyagulanyi sijja kulagira bansonga eriemu nti buli kintu kibaako Kyagulanyi kyalina okukola era kyakoze kwe kujja n'afuna wisdom okikola otya lwaki wabeerawo lwaki kola bwoti namugamba nsagala ogenda kunze nzekka nyonja bannabyafuzi abalala bangi n'abatali mu nsi eno n'ensi endala obatuukirire abamu ku bo osobola okufuna abantu bamwoyo n'obatuukirira osobola ota okuvaayo tokewa otuuse olegedde abakyali basajja bakulu byobufuzi agenda batuukirire luli wali ku Besigye ku luno Kyagulanyi luli bwatugamba yes Haji alagidde tusimbe mabega wa Besigye anti kakati luli agambye ebitundu biseera ekyo nali nkotolunga 75% ab'emyaka gyange very good 75% ebyaki n'emyaka gyaffe olwaleero tusika 25%. Kati wa 25% olagira aba 75% kulaba kina kijja obaka obusebero ngabo olaba Kyagulanyi 75% yali on my age era bo bagamba kati oh yes yoshi naye kati olwaleero bufana nga bulugamba ati 75% kati bonna be basajja abakulu olwaleero era gwosinga naga ati ayi sijja kyete bamukire jakola bwedi so nakyo kikola kyo kifaanana ajobako obusembayo eri bannayuganda nga tugenda mu maaso akalulo kabindabinda ebigambo byo ebisembayo mu kulembeza ekigwe bagwanidde okulonda eggwanga lyeryetaaga
n'ebintu ebitali bimu obubaka bw'obusemba eri bannayuganda. Emyaka 5 bitumaze nga twefuga bino bitulina okuba nga tuyize bituyize mbirwa omubaka agenda kuyamba ki kyoyagala mu bubaka president omwagala muki twala tugenda okwefuga nga tubula n'okwefuga twagala kwefuga tubenga fe twesalirawo mu kwesalirawo watundaba n'ensobi zijja kuba ensobi zaffe si z'abazungu nga Mahatma Gandhi wagenda mu Lancaster House abazungu bamubuuza nti wamanyi fe tukwatiridde India n'abagamba ye nkimanyi naye bwe tuba twefuze ebijjako bizibu byaffe byabayi si byammwe era India bwe yeefuga bino byebizibu ebyalimu Pakistan yeeyawula ku India ebizibu by'abayindi Bangladesh yeeyawula ku India ebizibu by'abayindi kati balina olutalo lwa Kashmir ebizibu by'abayindi fe ebizibu byetwali tulina byali byakulaba nga tukola ki twefuga n'abantu baffe okubanga bukola ki baba bulungi ebizibu byabakyagulanye bebayina kwekulaakulanya abantu abo ko tyaleete kyakwefuga okwefuga kwakola ki kyaggwa obongeddeko otya embeera zaabwe ez'obuntu enfuna y'eggwanga yaabwe n'okuba yeeyiza ebintu ebinaabatwala mu maaso akati mukulembeze kyojja okunoonya mu memba wa parliament enkulaakulana yagenda gituusaawa president enkulaakulana yagenda gituusaawa n'abalala bonna bwe bati enkulaakulana y'eggwanga litwala luddawa kokale ekyokwefuga kyaggwa tekyaleeta tugenda kwefuga ekyakola ki kyakoma kuffe era ekyatulwanyanga kyakolanga Africa ekola ki yeefuga so kyebangamba nti namwe abagenda okulonda ku mulundi guno mwegendereze nnyo kikimwagala kuba kyokwefuga mwefuga naye mwagala okulaba nga embeera zammwe zikola ki zigenda mu maaso n'okwesiima okufuna essuuka temujja kwambala bwambazi ngule nga tewali lwaki mwangala engule omuntu wakwambala engule ate okubanga alina watuuse lebo watuuse alya bulungi omwana wamusomesa osawo webuli ddagala bweriri ebyo binagenda kakati kwekwambala si kwambala bwambazi engule titujje twambala engule engule tegeeza ebintu bingi eddagala weriri abaana banasoma gwe embeera zaabwe weziri enguudo zijja kuba nnungi nefaananga ebyo kakati ye focusing oba lumena kyetuyita social media ebifaananga enseni global mufunyemu kinamu abantu abamu bafuna batya osooka nawo bava mu mbeera efaana bweto nga bagenda mu maaso yawo mu mbeera eyawaggulu nze kulwange kwintu okwambala engule okay tuyanza nnyo seya